Okuva essula 22. Omuntu bw'abbanga ente oba endiga n'amala agitta oba kugitunda, azzangawo ente 5 olw'ente n'endiga 4 olw'endiga. Omubbi bw'alabibwanga ng'asima n'akubibwa n'amala afa, tewabanga musango gwa musaayi ku lulwe. Oba enjuba bw'ebanga evuddeyo ku ye, wabanga omusango ogw'omusaayi ku lulwe. Kimugwanidde okuliwa, oba nga talina kintu atundibwanga olw'okubba kwe. Kye yabba bwe kirabikanga mu mukono gwe nga kikyali kiramu, oba nte oba ndogoyi oba ndiga, azzangawo 2. Omuntu bw'aliisanga olusuku oba ennimiro y'emizabbibu, bw'agirekanga ensolo ye n'erya ku lusuku olw'omuntu omulala, aliwanga ku by'olusuku lwe ebisinga ne ku by'ennimiro ye ey'emizabbibu ebisinga. Omuliro bwe gwakanga ne gulinnya ku maggwa, emitwalo gy'eŋŋano oba eŋŋano ng'ekyamera oba nnimiro ne bimala bisiriira, akumanga omuliro talemanga kuliwa. Omuntu bw'ateresanga munne effeeza oba bintu ne bamala babibbira mu nnyumba ye, omubbi bw'anaalabikanga aliwanga emirundi 2. Omubbi bw'atalabikanga, nannyini nnyumba asembereranga Katonda okulaba obanga teyateeka mukono gwe ku bintu bya munne. Kubanga buli kigambo eky'okwonoona, oba olw'ente oba olw'endogoyi oba olw'endiga oba olw'engoye oba olwa buli kibuze, omuntu ky'ayogerako nti kye kino, ensonga ey'abo bombi ereetwanga eri Katonda. Oli Katonda gw'asaliranga omusango, aliwanga emirundi 2. Olw'ekkumi, omuntu bw'ateresanga munne endogoyi oba ente, endiga oba nsolo yonna, nayo n'emala efa oba kufaafaagana oba kugobebwa nga tewali muntu alaba, ekirayiro kya Mukama kibeeranga wakati waabwe bombi, obanga teyateeka mukono gwe ku bintu bya munne. Nannyiniyo akikkirizanga so taliwanga. Naye bwe bibbwanga ku ye, amuliyiranga nnyiniyo. Bw'etaagulwanga agireetanga, eba omujulirwa, tamuliyiriranga olwetaaguddwa. 14. Era omuntu bw'asabanga ekintu eri munne ne kyonooneka oba ne kifa, nga taliiwo nnyini kyo, talemanga kumuliyira. Nannyini bw'abangawo tamuliyiriranga. Bwe kibanga eky'empeera nga kyajja lwa mpeera yaakyo olw'okupangisa. 16. Era omuntu bw'asendasendanga omuwala omuto atayogerezebwanga n'amala amwonoona, talemanga kuliwa bintu eby'obuko ku lulwe alyoke abeere mukazi we. Kitaawe bw'agaaniranga ddala okumumuwa, aliwanga ku muwendo ogw'okwogereza abawala abato. Aliwanga omuwendo ogw'okwogerezanga abawala abato. 18. Omukazi omulogo tomulekanga mulamu. Buli asulanga n'ensolo talemanga kuttibwa. Awangayo ssaddaaka eri Katonda yenna wabula eri Mukama yekka azikirizibwanga ddala. Era munnaggwanga tomwonoonanga so tomukolanga bubi.
kubanga mwali bannaggwanga mu nsi ey'e Misiri. Buli nnamwandu ne mulekwa temubabonyaabonyanga. Bw'onoobabonyaabonyanga n'akatono, bwe banankaabiriranga nze, siiremenga kuwulira kukaaba kwabwe, era obusungu bwange bulyaka nnyo, nange n'abattanga n'ekitala, ne bakazi bammwe baliba bannamwandu, n'abaana bammwe bamulekwa. Bw'owolanga buli omu mu bantu bange alinaawe effeeza nga mwavu, tomubeereranga ng'omubanzi, so tomusaliranga magoba. Bw'osingirwanga ekyambalo kya munno, omuddizangayo enjuba nga tennagwa, kubanga ekyo kye kimubikka kyokka, kye kyambalo kye eky'omubiri gwe, aneebikka ki? Awo bw'anankaabiranga n'awuliranga kubanga nina ekisa. Tovumanga Katonda, so tokolimiranga omukulu w'abantu bo. Tolwanga kuwaayo ku bungi obw'ebibala byo n'envinnyo yo, omubereberye mu baana bo omumpanga. Bw'otyo bw'onookolanga, era n'ente zo n'endiga zo ennaku 7 ebeerenga ne nnyina waayo, ku lunaku olw'omunaana ogimpanga nze. 31 era munaabanga abantu abatukuvu gye ndi, kye munaavanga mulema okulya ku nnyama ensolo gye zisse mu nsiko, mugisuuliranga embwa.